mutindo ogwa waguru ogwa FIFA. Tisobode wangulira busira ekikopo najja ne nkibasuubiza nti nsobode okituukiriza ekisobosezza wangulira ekikopo kino kwekolera wamu nga ttiimu okuva ku lukiiko chairmani bwana abaddewo paka ku gulawundi era akoze era ne chairmani ne manager ne bakapiteni bonna ne ttiimu amaanyi gonna gabadde gawamu empaka zinene z'amasaza kyengendo zebazaako nti tusobola otuwa abawagizi ne tusobola osambira mu bawagizi abangi It was a fair game. In the end, we lost. Yeah, we had to agree that we lost. It was the game. It wasn't our day. Yeah, the best team lost. That's what I believe. But we shall come back stronger next season.